Ku kyalo kye Kawanda Kivulu gye tusanze omukadde entongo Everania, mu katawuni ng'avugulya abazzukulu b'amawulire. Ono tumulondodde n'atutwala awaka, era olubadde okubakwasa olupapula abazzukulu be okuli Mulumba Kevin ne Sasha Mbabazi ne batandikira okubijjuza nga abakuuma obuteeko pa. Tongo awadde ensonga emuguza mawulire ga Bukedde n'agamba nti talina ssente za coaching abaana nga yasalawo okwefiiriza 12,000 za buli lunaku okuwagulira amawulire nga kyeyagala nti singa okusoma kuddamu babeere nga basobola okugenda mu bibiina ebirala. Nyebaza kale olw'okuba baatuteerawo baatuwonya kati okubatwala eri ku coaching ndaba ng'abuze akatabo aba asinga. Babayizi betwogeddeko nabo basimye olupapula lwa Bukedde olw'okubateekera ebibuuzo oyo bagambye nti bibayambye okumanya bayimidde mu myensoma yaabwe naddala mu kiseera eky'omuggalo. Kakati omukati yange okuva mu mulimu n'omutwali twayiranira ne kati ne tuyisaamu ne twejjukanya ne bannaffe ne batuyitiramu. Tubadde emirundi ekikyali jjukira naye obadde bagula mu ntalo tubadde tujjukira. Ate ku kyalo kye Kawanda Kaaje tusanze Dorin Nalunga ne Margaret Nakiboneka nga nabo bakola ebigezo bya Bukedde bategeezezza nti ebibuuzo byonna abazze babikola ne basiima Bukedde obutabasuulirira ng'abayizi. Era twebaza nnyo Bukedde ne Vision Group olw'amaanyi ge tutaddemu ffe ge batutaddemu ffe n'abayizi bonna era ne tusobola okubeera wano nga tukyabijjukira ebyo bye twasoma. Byonna byonna bye tusomye mu masomero tetubyerabidde olw'okubanga batwadde zino empapula tuyige ne tubisoma ne tubijjukira. Tusobodde n'okuddayo ku ssomero lya Brethren College ekiryagonja. Amyuka ssentebe wa Kiryagonja Johnson Mugerwaji ateeka abayizi okukola ebigezo nga tusanze bamalirizza nga bali mu kubaggyako mpapula era nga abayizi bategeezezza ng'ebibuuzo bwe bibadde ebyangu nga basuubira buwanguzi bwokka. Bibadde byangu era nsuubira ngenda kukola bulungi. Yongera wategezeza ngabegano tutandika kugula ebigezo bino okutandika ne sabiiti ejja. Abaana bafunye ekifaananyi eky'okubeera mu ssomero era enteekateeka eno Bukedde gye yakoze tugyebaza nnyo nnyo nnyini ddala. N'aba P4 ne P5 nabo bangi bagenda kubeerawo nga bakola ebibuuzo bino mu wiiki nga emu n'ekitundu maaso. Miriam Nambatya, omuteesiteesi w'ebisomesebwa mu lupapula lwa Bukedde, asiimye abazadde oluguliya abaana ba lupapula lwa Bukedde ng'ebigezo byamaliriza byakuyambako okwongera abayizi okugaziya ku bwongo bwabwe. Agambye nti okutandika ne wiiki ejja olupapula lwa Bukedde lugenda fulumya asaze ebibuuzo bibadde mu mpapula n'asaba abazadde okwatagana n'abaana basobole okwegolola nga mu wiiki eddako olupapula lwa Bukedde lugenda kufulumya ebibuuzo by'abaana abali mu kibiina ekyokutaano ssaako n'ekyokuna. Mande tujja kujja ne ansa za maathi ku lwokubiri tujje ne ansa za SST ku lwokusatu sayansi ne ku lwokuna tujje ne Thursday. Kaakati omuzadde osobola ogenda kweyisa empapula zino okugolola omwana wo omanye bw'ayimiridde. David Tamale ne wasobeka sento nga bakusakidde gulino ku Lwabukedde TV1.